Atofika sale bekwafu mtakavaye na byenda. Kati abantu abamu mumuletera abantu ebizibu mu bulamu bwensenu. Nasanze jja abaana ne bangamba, nawe obeera mwaliga. Nabe nasanga bali banoonya partition ne bansanga ewange mu partition. Nawe bulijjo obeera mu partition. Mumuletedde bana abaana b'oku TikTok okubaleetera ebizibu obutayagala kkola, okunyooma emirimu, okutambula nga beebisse mubigoye omusana, beebisse ebikoofiira, balowooza baakabi. Mumubahaipinga ebintu eby'ekidongo. Osanga omuyimbi musajja oba muzanyi wa bikonde, musajja muyimbi atambula bulungi mu kibuga ne wano. Mulowooleza abantu bye batali mwana, mugenda kukozesa abantu watewadde yagala mbeere, wala nina sente ezipangisa ku Burj Khalifa. Mbobeera mu partition bulijjo, oyagala mbeerewa? Ebyo byansanga nina ebigendererwa byange. Ne mwonoonya abaana b'abandi, abantu batambula beekweka, oli n'atambula nga mbu atambula kirowo, atambula dduka eno, okuba mmwe abatuwabu likes ne bukomenti. Mulekeraawo omwana. Omuntu w'omusanzi wabawe omunyume be munyume muve ku ebyombo. Oyina abakufuuli nga miliyoni emu naye obeera mu bed space. Jayo video mwana tugenda na ku box lake.